galina ebigendererwa ng'ag'okunywa tegafunyisibwa wuzu kubanga oyinza okugajjawo n'ogafunyisa wuzu abantu nate bafuna obuzibu bw'ennyonta ago tugaleke tutayamami kati amakulu tayamumu esobola okukkirizibwa nga amazzi bwegali oba gakufumba amazzi ge tuliwo twali tugasevinze gakufumbamu mmere nekyayi n'obuugi ako tegakwatwako oba ojja kugenda mu tayamumu. Ensonga eyokusatu diwa okkirizibwa okuba nti otayamama idha khaafa li ba'du ad-darar oyinza okuba nga olina obuzibu n'otya ng'omuntu okuba nti mulwadde ng'amazzi gamukosa alina ekiwundu kikosebwa amazzi bamusiba ebipulasita nga tinga baba bamenyese oba alina ekiwundu kyebasibyeko pulasita nga amazzi gajja kikosa ekipulasita ekyo asobola okutayamama. Si buli gwe basiba pulasita nti atayamama kubanga waliwo bwajja osiba pulasita ng'akkiriza ofuna owuzo ey'amazzi naye bwatuka ku sayidi eriko pulasita akwate ku tuzi tuno asumule kuli ku kipulasita kungulu bwati basibye kugulu kwa ddyo afune wuzo ebiyungo byonna okwo kwa ddyo wali pulasita akwate otuzi tutune asimulewo ebirala byonna abifunyise wuzo bwe kiba nga tesobose mazzi asobola okufuna wuzo ey'amazzi ekyo ekitundu n'atuukawo n'akitayamama n'akuna ku ttaka n'asimula ku kugulu okwo singa abanga ebiyungu ebisinga bijja kufuna wuzo. Naye wabanga afunye obuzibu bw'amazzi nga abasawo bamugana nti okozesa mazzi lindamu mpaka ebbanga bwe liti akkirizibwa okutayamama. Ate omulala akkirizibwa naye okutayamama albarudu ashadid obunyogovu obungi nga mu nsi eza winta nzo kuba tofunye kibugumya mazzi naliko mu nsi emu ng'obunyogovu bukwata nga bwati bataddeko hiita osumula mu mazzi muvamu bitole manye obuugi nga bwe bukuyiikira nga tosobola nakunaaba ojja kulwalira bwereere amazzi gakutte oluusi nga gagana n'okujja tekasobola kuyita mu payipu gakutte oliti kati mu mbeera efaanagana bwetyo bakubiriza okutayamama kubanga ogenda ate mu mazzi agafaanagana bwe gatyo ogayiwa obuyi ku ngalo zonna zifirizinga ate ojja kufuna obuzibu nga tugaa nti bwaba tosobodde kufuna kyegafumba kujja gabugume akozese tayamumu akozese tayamumu kiwali buzibu olw'ensonga nti ate kyagenda okugendamu kyabulabe. Akati oyo naye akkirizibwa okuba nti atayamama mu mbeera tuli mwezi gwa Jumada al-awwal. Jumada kigeza winter era mu nsi ezo zonna ezikyusakyusa weather bali mu winter kati abawarabu bali mu winter abazungu kireka eweerezaako naye newaffe akatonotono kubanga naffe ate okunulira weather ennaku zino yatandise okukola ki okunyogera kubanga Jamada kiba mu jamid byebibeera by'ayise ebiba bikutte mu fridge kati amannya g'emyezi gabavanga mu mbeera za budde abawala mulagana nti Jamada kati bagenda okulaba n'omwezi ogwaddako nga nagwo gukooti nagana nti ono Jamada thani ono wakumeka winter 2 kubanga Jamada kitegeeza winter. Kati n'abantu bali mu mbeera ez'obutiti nkaniddeawo bakkirizibwa okuba nti batayamama okuggyako nga afunye ebibugumya amazzi kubanga ate bwogeyiwako oleeta ndwadde oleetera ddala endwadde zitagambika. Nabeerako mu nsi nga obunyogovu bugwa nga sports nziba natukula nga ndi wa sports olina mukola ssaawa 7 gw'emisana ikawungeezi tosobola ojja kufizingireyo mu kisaawe onamukola ku 7 naye nga ate olwesabika otagambika. Ate sizoni neekyuka nga sports olina mukola ku ssaawa 5 za kiro musana nga mungi nnyo nakusooka n'olinda obudde ne bukuulinga ekiro eyo okugenda okole ku sports.
akati embeera zonna zonna ensonga endala ddi wetukola tayammumu idha kana almaau la yakfi amazzi ga tegamala nga bw'onoofuna wuzu ekigere ekimu kiyinza obutafuna ne gaggwawo awo bw'otunulira bwoti amazzi gwena mu kadomola gano tegajja kumala kufuna wuzu ate ogirekera ddala okujjawo ng'ofunye goyongerako naye singa weetoolola nga amazzi agaliwo agawuzu ge gagali mu kadomola gokka naye ng'olaba tegamala ate obireka n'otayammama kubanga era singa ofuna wuzu amazzi ne gaggwawo nga waliwo ekiyungo ekibulayo wadde obadde obuuzayo kagere kamu bwe kati togamba ndaba kasente gyennene wuzu mbadde ngifunye kangende nsaalirewo teba wuzu bagiyita ddi wuzu ng'ebiyungo byonna bijjudde era kyobola omuntu singa abadde afuna wuzu ate neemuggwako agenda bugenzi maazo n'okufuna kubanga tennakubaawo ayinza kubadde afuna wuzu ne wabawo embeera emufulumamu tumuga agenda maaso toddamu mabega kubanga tennayitibwa kiki wuzu eyitibwa ddi wuzu ng'omaze kunaba biyungo byonna ne biggwayo n'oba oleseeyo kannaswi kokka nga kekabulako okuyikako otuuzi efuuke wuzu teba era tuga nti kati tayammama oba noonya amazzi ojuze bwegagabuze genda kuki oba oluusi oyinza ogatunira bwoti mulaba gakumala n'otandika kati ogenda ogera bwoti nga tegakyamaze tusazaamu nki nsaze etudda ku tayammama ezo ensonga ezimu ku nsonga enkulu ennyo omuntu zalina okutunulira alyoka akkirizibwa etayammumu ekibadde kisinga okumanyikwa nti amazzi bwe gabula ng'otayammama waliwo n'ensonga endala weegali neegaliko ebirala oliti ati muli ku mbaga amazzi agala ga kufumba mmere muli bangi omuntu agafunako wuzu tewasigala mutayammame agumugalike omuntu alina janabba akkirizibwa okutayammama n'asaala naye singa ate amazzi galabiika abalina okunaba janabba tekitegeeza nti tayammumu yajjawo byonna ensonga eddako kati mu kaseera nga kano mubutilaatu tayammumu mubutilaatu atayammumu ebyonona tayammumu ebisazaamu tayammumu ebireetera tayammumu eno okufa ensonga zonna ezimalawo wuzu ezimalawo tayammumu ng'okwebaka ng'okubaako embeera ekufulumamu nga ebirala byonna nga tubimanyi embeera erina okuvaamu nga oba diqqatul maniyu oba almadhiyu amazzi agonna gonna agatuvaamu oba haif oba nifaasi bimalawo tayammumu ebimalawo wuzu bimalawo tayammumu naye ekirala ekimalawo tayammumu gemazzi okulabika singa amazzi galabika togenda nti nze mbadde maze okutayammama nga twalire bali nze mbadde maze okukola ki okutayammama wuzu yange njirina singa tuba tumaze okutayammama tugenda okuyingira eswali bagamba nti amazzi mukayiyereesa amazzi tusoka tekufuna wuzu kubanga wegalabikira tayammumu ekoma okujjako singa galabika nga eswala ewedde tugga nti eri eswala yewedde khalas niwe galabika nga sunnasaala oba bwe galabika nga omaze okuyingira eswala kubanga oyinza okuba wakatayammama n'okuba takibira bwoti n'olira agamba nti abanga amazzi bagaleese amazzi bakoze ki amazzi bagaleese wakayingira eswala n'olira nti amazzi bagaleese khalas genda mu maaso ago bagaleetedde bano atanakuyingira sala beba bafuna wuzu kasi oyingira eswala baasi todda mabega ago ojja gafunyisa wuzu eneddako eswala endala tuli fenna tayammumu mu swala eza farada esaala emu eswala eza farada esaala egi for example osadde magaribi ne tayammumu n'otula mu masigiti isha bwetuuka eno n'okuddamu so siga nti wuzu yange nkyagirina wadde oba okyagirina ddamu
wadde tewannabaawo kyonna kyonna kikumalako tayamumuyo nga bwe tugambye nti ebimalawo wuzu bimalawo tayamumu, ebitta wuzu bitta tayamumu, era bwe baziina ddamu otayamame. Wabula ate tayamumu esobola okusala eswala eza sunna ezisukka mu emu, nga bwomala magaribi nosako baadiyaawo nosalawo nesuna z'endala, ekyo kikkirizibwa. Naye eza farada esala egi emu, okujjako ng'eswala eza farada ziriraaniganye, ng'owa safaari ngenda kusala dhuhuri n'asiri ndi wa safaari, oyo asaza tayamumu ki so sobutola salaamu batugamba nti esaala egi kanziremu, oyo yasazeemu. Kibagaana kyekiruwa kwe kugubanga nti nze wuzu yange nagikuumye okuva ku asiri paka ku magaribi ekyaliwo. Eyattayamumu tugiddamu, ey'amazzi gye tukuuma bwe tutyo, ey'amazzi gye tukuuma mu nkumi efaanagana bwekyo. Bwe kibanga bwe kiba kifaananye, waliwo hadithi emu eya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Bavuka babiri basahaba babiri bali batambula mu ddungu, eswala ne basanga ne baagala okusaala nga tebalina mazzi. Oli n'amugamba nti tweyamame tusaale, mwe n'amugamba nti yali salatul asr, tulindeko tutuuke e Madiina, kubanga tujja kutuuka e Madiina nga asiri tennaggwako, tunaasaala ne wuzu y'amazzi. Oli n'amugamba nti tekisoboka, bwe tukimanyako nti swala mu kiseera kyayo ekisooka yesinga okuba nga ennungi. Ne batayamama ne basaala bombiriri. Oba tuuka e Madiina nga asiri ekyaliko, oli munne yenaddamu n'afuna wuzu y'amazzi n'asala asiri endala, onamugamba nti egenda kulopewa nabbi sallallahu alaihi wasallam, nzira okusala asiri emirundi ebiri. Namugamba nti awo tewali nsobi, nagge tujja kutuuka nga asiri ekyaliko tufune wuzu y'amazzi. Bumbiriri bagende wa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ono n'aloopa nti yasadde asiri mmeka? Twasadde mu ddungu ne tayamumu, kale tusafunye wuzu n'addamu. Kati wulira okwanukula kw'omukulu sallallahu alaihi wasallam. Yagamba ono atazzeemu sallam nti asabta sunna, asabta as-sunna, kyokoze kye kituufu, enkola gy'okoze yentuufu. Wafunye wuzu n'etayamumu n'osaala kimala. Bwe bamala okugamba ono linagamba nti budde bwonoonese ku sayidi eyange, ate n'agamba nti lakal ajiru marrataini, gwe olina empiira za swala ezi eyeeri eyattayamumu n'eno. Oyo mukama waffe sallallahu alaihi wasallam onamugamba nti gwe kiwakoze kye kituufu, gwe olina empiira za swala mmeka? Empeera y'eswala eri ey'ettaka n'eno ey'amazzi. Kyova olaba nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam mu hadithi emu nzibuzibu. Hadithi eyo yatugamba nti inna min waraikum ayyamu sabr, era agamba abasahaba nti ensi gyeraga mu maaso wali ennaku ezigenda okujja, ebiseera nga byabugumiikiriza nnyo. lilmutamassik fihinna yaumaidhin bima antum alayhi, aliba yeekutte ku ddiini mu biseera ebyo nga mwe mugiriko leero, ng'alina empiira z'abasahaba 50 mu mmwe. Ne bamugamba nti ya Rasulallah, bal minhum, empiira z'abantu 50 mu bo? Nabbi agamba nti bala minkum, omuntu aliba yeekutte ku ddiini ebiseera ebyo ajja kuba azitwa abasahaba 50. Bakyewuunya nnyo omuntu agenda okujja nga yise emyaka 1000 omu azitwe basahaba 50. Yabuuza nti lwaki ya Rasulallah, nga nzijjawa talwanye Badiri, talwanye Uhudi, fitina. Lwaki ndeese hadisi eno? Lwaki ndeese ebigambo bino? Abavubuka baali abo ne bagenda ew'omukulu sallallahu alaihi wasallam, babuuza, bonna yalaga nti batuufu. Lwaki ffe ku gino emirembe gyaffe eyeekwata ku ddiini n'aginywererako alina kwenkana basahaba 50, gy'ogenda okugenda waseeko okumubuuza ekibuuzo agenda kukuwa naye kifu, kati ono gyekolako oti? Gy'oddukira bakuyambe bakuwa biki?
bifu. Basahaba balina amasimu gano ge tulina takyemu bweti olaba obuseegu bw'ensi yonna abirina. Twetwogerako ne Sheikh Jamil Imam nga mugamba nti wange abasajja yayimukanga ekiro n'asala ejjuzo nnya layiri n'asoma ne ku bitabo bya hadithi nga talina okunoonya riziki nga alina bakyala bana nga bonna bamativu. Fe olwaleero ogenda okulaba bwoti bwobikola n'osala ekiro n'osoma bitabo nankani tolina budde bwa mukyala ye alina abo nga teri avaamu ekigambo neki. Just ka business ko koolina bw'oyagala okukamonitaringa obulungi ogenda okulaba nga tolina budde. Ejuzo nnya n'azisaala ekiro ate n'asoma ebitabo ate n'anyonya riziki ate n'abakyala nga balina olwaliro kizibu. Agenda okwekwata ku ddiini mu biseera ebyo agenda kubaza basahaba 50 kulwaki ng'agikwatako agijjawa ku fitina ezigenda okubaawo. Omuntu asadde esswala ya Aisha nga imaamu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'aliranye Abubakari ono Uthman ono ogundi omwenkanyakanya naffe olina gataliiko enfuufu, olina taabu gyolina okubikula, olina WhatsApp, olina Facebook, bali tebaabirabako. Agenda okuva mu Isha kyamanye ekisanyuse wakakiri ekintu ekyo mukyala we naye gwe nayo ne TV ne movie ne dish. Waliwo series waliwo gye baafulumizza empya, season empya tonagiraba, bagifulumizza. Baafulumizza season enki babirina. Ava ku masjidi nga kyamanyi ekiri eka kwagenda okussa amaaso asanyuka ekiri eki. Era nabyo tugamba nti aliba yeekute ku ddiini mu bo azitoba 50 yali akimanyi nti si kyangu ojja kukwatako ogiyisaamu. Fitina ziringa fitina. Okyalwanako okutereeza swala ng'ojolaba nayiti ku mulimu ng'akulabikira bulungi. Tonatereeza swala ng'oyingirira bwenzi. Oba tunaba kumaliriza ebyo ebyenfuna nga bikutandika okugootaanako ng'oyingirira riba. Eswala tennatereera, ebyobusegu biyingiddewo, kati n'ebyenfuna bikutabudde ng'ojjawo abasahaba okwekwata ku ddiini nga baakulina. Inna min waraikum ayyamu sabr. Mbabuulira mwe batudde wano ensi gyeraga mu maaso bannammwe abalijja wagenda kujja ebiseera nga byetaaga obugumiikiriza. Aliba yeekutte ku ddiini mu bo ng'azitowa mu 50 kubanga kizibu ebimujjako bingi. Ababuzaabuza mu ddiini nga beeyise baseeka bangi naye nga tebali. Bali abasajja bwefunanga obuzibu ng'abuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu anseegi ntuufu. Olero bw'ofuna obuzibu seeka gw'obuuza akuwa bifevalinga ye. Oyo Hajji bwe naamugamba bwe nti ayinza obutampaayo 5 okusinzira byemmanyi byayagala oyo. Kati akuwa ansa ayisewo by'oyagala osobola omuwayo akabaasa. Bano batuuka ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti gwe byokoze ebyo bituufu, gwe n'empira za nnyundi emeka za swala 2 ewuzo y'ettaka n'ewuzo y'amazzi, kubanga bo bali mu biseera ebisinga okubanga bye birungi. Kakati atayammum bwetu bwefaananyi. Okkirizibwa okutayammama ku byonna ebiba biriwo mu kaseera w'oba oli. Tandikana Allah ganti fatayammamu sa'idan tayyiba. Bw'oba onakozesa tayammum mufuna ettaka ewatukuvu so si wakunkumula oba amazzi gibozezaamu ebintu bebagayiwa funa ewatukuvu ewayonjo oba okozesa tayammum. Naye tayammum egenda ejjulu ku kapaka ku bintu okusinzira kati ng'abantu abali mu nnyonyi ettaka agenda kulijjawa. Tumugamba nti tayammum akozesa ekiwempe kubanga bibakola mu kiwempe biva mu ttaka. Tayammum egaziwa mpaka okusinzira w'oba oli kubanga wonna w'ogenda okubanga weeyimiridde akyo ky'oba olinnyeko mu kaseera ako ebikikola biva mu ki? Ebimu biba bikola mu miti, emiti gibaawa
basi eno liba ttaka. Ebyuma entebe kwotudde ekyuma ebyuma biva mu bbanga naye biva mu ki babisima mu ttaka omwo. Kati bwetugenda nga tweyongerayo waggulu siina ttaka waliwo okyawo nti waliwo kisenge, ku kisenge ekyo tekuliko kitava mu ttaka. Wolinnyo wansi tewali kitava mu ki mu ttaka. Ekintu ekitava mu ttaka kiri kimu mwoyo, ebirala byonna biva mu ttaka. Ate teweewunya amazzi gawangalira mu ttaka naye tegaba mu ttaka, tegalumira. Amazzi gava mugasina ku luzzi wansi kiki naye mbamu akataka, byonna biva mu ttaka. Okujjako omwoyo gwegokka ogutava mu ttaka. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. نبي صلى الله عليه وسلم ku mwoyo bagambe ensonga za mulezi wange n'erimu Allah tiyagimpa mu nsonga eyo okujjako katini guvaawa. Ebirala byonna biva mu ttaka. Kati tayammumu era ekozesebwa mu kuba nti ekiba kiriwawo mu kaseera oba tufunye ettaka tutayamama tutya. Tayammumu ekkirizibwa nga barubatan wahidan fil ard, okoona omulundi gumu wansi wooti, engalo zanjalidde ozanjala tozigatta zanjali okone wansi wooti, okendezeeko ku nfuufu okusinzira oba otaddeko angeza okujja nga nnyingi, osimule emabega w'ebibatu wooti ne mu feesi. Osomeddwa efuna wuzu nti bisimillah n'okuba wansi mulundi gumu n'osiimula mabega w'ebibatu, osimula mabega wa bibatu, maaso tosiimulayo, siimula mabega waki wa bibatu ne mu feesi. Osomeddwa ey'okumala okufuna wuzu. Okkirizibwa okutandika n'ekyenyi n'osimbayo emikono, oba okusomeka emikono n'esembyayo. Ate Sheikh Fawzan aga nti okkirizibwa okubawo ogumu olw'ebiri. Osobola okubawo barubatan lilwaji, n'okubawo bwoti n'osimula mu feesi, oba barubatan likaffayi, n'okubawo omulundi ogwokubiri n'osimula ebibatu, oba barubatan olukuba lumu nga lugenda okusimula ebibatu ne feesi. Byombiriri ekiba kikwanguyidde ku byo wabarakallahu fikum kikkirizibwa. Ebyo tusobodde okufunako ku tayammum. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Al-an ma ba'd al-as'ila, tugendeko mu bibuuzo. Nga sina kugenda mu bibuuzo, etayammum ejjawo byonna byonna, janabba, nifaasi, hailu. Singa omukyala adde mu hailu nga heevu yagimazeeko ayala kusaala nga tewali mazzi, atayammama. Naye tayammum ejjawo ereeta wuzu ya muntu so si ya lugoye. Omwana nkunkumulidde wano kana tayammemewo. Wuzu tayammum tetukuza ngoye. Naam? Nti omwana akunkumudde ku kanzu yange kanjitayammame. Tayammumu ekola ku wuzu ya muntu si ya ngoye. Bwe kiba nga olugoye omwana lukunkumulidde nga tulina lulala lwonna we luliwo lusaaliremu, nesiga nti kantu tayammame naluba tugane tayammumu etukuza. Naam. Bireke. Ebibuuzo byenjandukudde tobisoma. Ebibuuzo byenjandukudde tobisoma. Abuuza kisobola okubeera nga oyitibwa Allah subhanahu wa ta'ala alabookiwa nabira Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga buli gyali ebiri mu nsi. Allah okulagana nabyo biri mu nsi simanyi. Kyemanyi kuddamu salaamu zaffe, bwe tumutwalira salaamu aziddamu, bamalayika bazimutwalira. Nti waliyo omuvubuka bamuyita Mujahid ali Kampala agambye nti salaamu alaikum. Abuuza akikkirizibwa okugula propate banka teefunda ebikwambye oluvannyuma lw'oyo eyaliyanyalona okubeera. Ebintu ebyo birimu obulyazaamaanya, ebintu byokubakuta ebintu by'abantu
babitunda sente ezitali ntuufu. Biriko ebikolimo by'abantu, noonya ebintu ebitalimu bikolimo by'abantu. Emmooka bazikwatakwata bazikuŋŋanyirizaawo batuse tayimu bazitunda sente za wansi mmooka bbeeyi. Biriko ebikolimo by'abantu. Weewale nnyo ebintu ebirimu ebikolimo by'abantu kubanga abantu abamu tubamanyi enkolagana yaabwe ne Allah. Ayinza okuba nga edduwa ze zaanukulwa. Olaba batuwaza kulya zaaka nga tirimu bikolimo. Just olwokuba nti oyo ayinza okuba bwe yali afuna ssente ze walimu budate games n'alyoka azifuna. Kati bw'ozirya ate nawe zofuna buzibu. Butya ate ebyo bamaze okuwamba ebyo. Noonya ebintu birala ebitalimu bikolimo by'abantu ogule halal. Abuza kumbanga na kule mkala mbele ya kuni na mbili mbili wanajifunga mbili mnana na shimu mbele ya mwaba mbele kukwasa kama sente zule. Zakatul mali ewe wabagagga. Bw'oba oli mugagga esooka emmoloka yo gy'eva yenkana tosobola gitunda ziwagigula ne weeyiseeko lunaku. Ye lunaku kasi efulumayo wali baasi oba nayo zisala. Emmoloka embala yayo yazzaako eyawukana n'ettaka n'ebizimbe. Ogula poloti milioni 3 ne wayita emyaka 5 nga ya milioni 4. Ate ogula emmoloka milioni 4 ne wayita emyaka 5 nga ya 10. Emmoloka yo olubeerera esala ate amataka galinnya ki? Go galinnya bulinnya. Ennyumba gy'ekoma okukaddiwa gy'ekumukuba ebbeeyi. Allah waffe yayawukana. Ennyumba gye bali bapangisa emitwalo 12 kati bakyasasula 10 yadda bupya. Buli mwaka oguyitawo edda bupya ekaddiwa naye sente zikola ki? Zirinnya. Ekitali ku mmotoka ogigula nga ya bbeeyi naye buli lukya ekola ki? Bw'aba mugagga awazaka, bw'aba mugagga awazaka esooka milioni 8 ekipimo wakiwezezza dde ekiwazaka anisab ekigere ekitandikirwako kyawezedda. Era oba owa zakatul maal mu mmotoka eyo naye si nnyingi busente butono. Buli miliyoni emu tujjako emitwalo 2.5. Kati milioni 8 ze sente mmeka? Abanga okubala okutonotono temusobola kubala okwo. Buli miliyoni emu tuwaako 2.5 ziri milioni 8 mitwalo 2. Basi kuba buntu butono miliyoni 8 okujjako emitwalo 2 olwelutale nnyo olwo. Allah zino ezisigalawo milioni 7 mu emitwalo 8 Allah nga samu baraka. Okusinga oganje sivaako kange nze sita maali yange 2 mangi okujjako ago 2 ago zino 7 mu emitwalo 8 nga ziri okazikola ekiro ky'obuvunaanyizibwa. Kulwaki Allah atadde mu baraka zisingi. Ani ayagala tuyinza okufuna asoma ebibuuzo ono ate ebibuuzo oba mufane mufunira mukyala simanyi. Kati lwaki ekiyimba ebintu nga biri wabula bisome. Nja kumala mufunira mukyala eggwemu ensonyi. As a woman, and I went married, but without having any feeling, am I supposed to always be another? Okunaba janabba kukola nga omuntu avuddemu mazzi gazaala. Amazzi mangi agava mu mwami n'omukyala. Niye gali agazaala tegayinza vaamu nga tewali feelings. Era g'amaanyi. Wateekeddwa okuba nga omubiri gwo gwonna guparticipatinga nga gavaamu. Okuva ku bigere paka ku mutwe byonna buli kimu kirina okuba nga kiri bize nga gavaamu. Era kibola batugaana okwebaka mu bantu kuba muyinza okweroterera sooka wabawo okwenyi kati nasanyuka ki? Obawo okwenyeenya kiyinza okuleeta okuswala nga webase muki mu bantu. Si muze mulungi kwebaka mu bantu wakiri singa mpozi nga mwenna mwebasi mwenna
abantu batudde wano banyumya webasi wakati waabwe si kirungi oliti kati ogamba nti okunaba janaba kubaawo omuntu avuddemu amazzi agazaala ate gafujjo g'amaanyi omuntu akyukako nga gamuvaamu agana amalla gonna ofuna wuzu n'okwoza olugoye we gaba gagenzi naye gali agazaala go olina okunaba janaba tuyinza gamba nti gavaamu nga tewali feelings tegasobola kuvaamu nga tewali feelings oba waliwo kiwoomereza ekyamaanyi ekitagambika Imam omukyala webadde amusajja wenegombi akola atya okumutegeeza siri mukungo era sirina musajja bwe kiba nti omwami omwegombye mulage obusobola mulaga nga tugambe yo access ku ye muzikuba mubeera mu kifo kimu oba muwangalira wamu mulage asobola okulaba sayinsi eziraga nti olina message gy'omuweereza ajja kukitegeera olindire naye kubanga oyinza omwegomba nga yitakwegombye oba nga akwegomba naye ng'embeera yeebyensawo temusobozesa tajja kusobola kuwasa oyinza okuba tajja kusobola kuwasa mukyala asooka ensawo yo tendaba kuba nnungi oba temusobozesa kuwasa wakubiri ensawo si nnungi bwe kiba tekisobose mugambe tekina buzibu mugamba naye si lutalo ate omukyala bwajja nagamba tekitegeeza nti ensi ey'omulikiyami etuuse omukazi akwana ati omuki okwo si kukwana okukwogereza omuntu okugenda mu bufumbo bwa halaali tebakozesa kigambo okukwana kubanga okukwana kyabwononefu ekyo kyabwononefu era n'abakyala bajjanga ne bagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam lumu omukyala yajja mu lujjudde n'agamba omukulu sallallahu alaihi wasallam nabbi n'asiriikirira sahabi yaliwo n'amugamba nti ya rasulallah olabika nga ateetaaze mukyalo oyo naye nga nze mwetaaga lwaki tomumpa era oli nabbi n'amugabira oli naye tiyali bulungi nnyo mu byansawo kwe kumuwa mahali aga Qur'an zawajtukaha bima ma'aka min al-Qur'an era kiraga ebimu ku biraga obukulu bw'okusoma Qur'an al-Karim bamusaba amahale nga talina naye nga hafizu namugamba nti amahale g'omukyalo ono kumuyigiriza Qur'an gy'omanya era amahale ge bayitaga Qur'an si kukwata kitabo kino kiri the whole book mbw'okiwa omukyala mbuge mahale nedda gwe basaba amahale ga Qur'an alina okuba nga hafizi yakwata katugende nti omukyala gwa wasa tamanyi ngenda amusomese gunna amusomese muduudu amusomese enjatula ennyukuta makharij al-huruf naye so si bino byetulaba mbu amahale Qur'an baleeta ekitabo ne bakiwaayo era olumala okiwayo bakiteeka buteesi wali wabbali nga bagenda mu byabo ge bayita amahale aga Qur'an kiba kitegeeza omwami mukugu mu kusoma era omukyala bakusabanga amahale aga Qur'an ng'ogimanyi kiba kitegeeza gimusomesa musomese bw'oba oli bize mutwale mu tahfidhi osasuleyo sente bamusomesa ayige kubanga ekimuleese nabbi ekyamuweesa oli nti amahale ge Qur'an eyo gy'olina ogiyigiriza aluwa ono kati ensonga eyo bwe tubifaanana wallahu a'lam abuuza singa abeera mu swala ekimu kyekyawasa nekikimuka ebirowoozo bibireeta ebirowoozo tuba bitadde mu sala ebyo kinya okubaami n'afuna feelings nga atali mu sala ekyo kiva mu kuba nti oluusi bwewadde ojja mu sala biwasimbeyo okutunulako oba biwasimbeyo okulowoozaako obwongo gye bukyali era obusiraamu bwatulawo ebintu bingi okuteekateeka oyingira essala osookere mu wuzu osale tahiyatul masjidi osale qabliya okyakulinga birowoozo ogenda okuyingira mu ssala eri enkulu ng'omaze okutuukagana n'omutindo nga buli abagenda okusamba omupiira tatuuka butuusi ne batandika kufuna nnamba si bwe guli ayinza n'okulwala ayinza okufuna injali amaaso ayinza okwesiba ne basooka kukola ki kumubugumya nawoominga kate yeeswala olina kukuulinga era kivumirirwa okuva wali mu katale n'oyingira mu asiri oba magalibi
kulwaki obwongo bwonna bukyali mushattatan buyulifu bino biri eri sooka obuzze okulinge wengire mu swala eyo swala gy'osala toliddeyo gisala obulamu bwo tedda kiba omuntu ava okuyomba bayombe amuvumye beevumye kamala okusala magribi nzije kati kama tiswala kubanga bwayakayingira eswala najjukira akavumo singa kano mbadde nkamuvumye kayinza okukola makisi kati nga wali abakyala agenda mugamba kamala eswala mugende nti ate okwana bba wange kati batikyali swala era baga nti oba bakuyomba ngaokwo tosala oba eswala eggwako eggweko tosala kubanga obwongo buyulifu sookumala obubuuza buteeke olyoka osaale obusungu obungi ennyo tosaala swala nfu n'enseko ennyingi wenza ogwawo embeera neekusesa wali oseseeko n'otuuka ku levo nga buli kiyungo kiseka n'emikono nga giseka nga ne bw'ozisiba zitolekera mu mikono oyo tasaala ajja kuba yakakuba takbiira ajjukire kali akagambo kebakoze eki twaliko muhijja eno eyakasembayo 2017 nga waliwo omuzeeyi asesa nnyo naye nga muzeeyi nnyo nabuuza ekibuuzo nti lwaki abeeri babayita bamagulu meeru abaganda aba-europeans babayita bamagulu ki magulu meeru naŋŋamba nti wali bagala bayite batya ne mugala n'emikono nagyo myeru lwaki bagala mikono myeru kubanga ne nagyo miki naŋŋa nti biba binaggwayo ddi twali tugenda kusaala naseka eswala yanema kubanga ate oyite magulu meeru mikono myeru fesi njeru البكر gwebayitamberera fi lugha al-arabiyya mu lulimi olwarabu ye mukyala tasinkananga mwami gwebayitamberera ate mateeka g'obusiraamu gweta bikira ye mukyala gwetawawanga mu mateeka ga shariya ebiri ebi olulimi kirala n'amateeka g'obusiraamu nago maki malala tulina ebigambo bingi byetwogera mu nnimi zaffe nga birala ate mu busiraamu nabyo biki birala kati gwetambeerera mu mateeka g'obusiraamu omukyala yenna nga tebamuwanga mu mateeka g'obusiraamu abambeerera abakiki mbeerera nga tebamuwanga tetunulidde yazalako akana ku siniya 4 n'addamu n'asoma ne ku siniya 6 n'azaalayako okubiri kasikyaba nga tebamuwanga mu mateeka ga Qur'an al-Karim asigala nga mbeerera kulwaki yo Qur'an tebimanyi nti oyinza okuba nga toli mbeerera nga tebakuwowanga ate olwaki toli kubanga yo Qur'an tetambula naboononefu etambula nabannaddiini tuli fenna kakati eyo definition eba ekyakwewuunyisa singa omukyala bamuwoowa bwe bati baba akamala omuwoowa awo bba naafa aba takyali mbeerera wetamukutteeko wetakoze eki shariya eba emaze omujjayo eyo takyali kiyinga tebamututte badde bafuluma omwami n'agwa naafa aba takyali bamuweeko kakati amateeka ga shariya malala naffe tutegeera birala yo shariya n'ebigendo lwaki ebireeta bwekyo gwe bayita omukyala yenna bw'omuwasa nga tafumbirwangako nga ze mu namba 2 oba 3 oba 4 kubanga bwewasa omukyala owokubiri olina okugaba ebisanja ebiyungu nosulayo 2 nino 2 oba 3 oba lumulumu bw'abanga omukyala oyo tawoebwangako mateeka ga shariya omala ennaku 7 ng'osula wuwe oluvannyuma n'ogaba ebisanja waba yawoebwako ewalala ng'ogenza nawe okujja omuwa nga bamala dde omuwoowako ziba 3 lwaki nabbi yakigabanya bw'atyo sallallahu alaihi wasallama ono gwososa okuwoowa bwe tuyita mbeerera aba akyetaaga omubudaabuda ekiwerako kubanga mupya mu sisitimu naye ate ono olwedde yalikoko mu sisitimu
alina experience ebintu si bipya gyali bwatu bagabanya sallallahu alaihi wasallam bwewasa omukyala waffe nga muto tebamuwangako ng'omulese mu namba 2 oba 3 oba 4 sooka omuwe ennaku 7 olyoka ogabanya ebisanja yaliko ewa haji gundi n'alyoka avayo najeewo wa 3 wezigwako gabanya ebisanja wallahu alam. Naam, linda katono obuuza mu byaku walladhina yatawaffawna azwajahunna abafiiriddwa babbaabwe balina idda abuuza ebbanga omukyala lyatula nga bba waafudde. Nkitegedde abadde bakamuwa oba naafa n'oli ye yafumbirwa dda bba afudde oli eyidda yemanyikiddwa myezi 4 ennaku 10 ate ono baadi akamuwa naafa. Obufumbo bwonna bwonna nga twawukana bulina okuweebwa ekitiibwa era naye alina idda gyatuula so si nti baafudde tumuwa omulala awo mangu agende naye nedda era naye atula idda. Tewaliyo mukyala waviira mu bufumbo nga talina bbanga lyatuula ng'asazizaamu oba baafudde oba baawukanye alina okuwa respect obufumbo buli so si mu wiiki eno abadde ne haji tamale wiiki eddako alina haji muzammiru ateekeddwa okubaawo n'emyezi gyatuula okuwa obufumbo buli ekitiibwa n'okusangula omwami oli mu bwongo yeetegekera omwami omuki omupya. Era ekigendwamu ekyo omwami bulwabira n'omukyala obuufu bumusigalamu nnyo. Omwami omukyala bwasinkana bbaawe sperms zirwamu nnyo nga mweziri. Sharia nekiteekawo nga system ene eya monthly periods yezinazaamu. Kati sharia kigamba nti amala okutula idda obufu bw'omwami oli buveemu aleme okuva mwami ono ng'akyalimu obuufu buli ate asinkane n'oli kubanga atasobola okufunyawo olubuto naye nga mulimu obuufu bw'omwami omuki omukadde gye yava. Tusooka ne tulinda amale okufunawo periods ze system bagikiriininge n'omulundi ogwokubiri bagikiriininge n'omwezi ogwokusatu bagikiriininge tugende kati khalas genda osinkane omwami omulala. Sharia ine ebigambo biwanvu nnyo mwana tubiwanvu era nze neewuunya okusanga omulokole mbu avunula Qur'ani nga naffe tugitegeera ngo yagitegeera oyo talina wadde ettondo ly'obwongo obuyinza okutegeeramu wadde aya neegi wadde neegi. Ffe aya ze tumanyi zennyini tetumanyi makulu gaazo tumanyi ebyakungulu. Sheekh omu yatugamba nti abasa watawalla asibye feesi neekaba anjaahu al-a'ma ng'omuzibu amujjidde. Allah n'amugaana sallallahu alaihi wasallam okusiba feesi mu maaso ga muzibe. Jjukira talaba. Sheekh n'agamba nti olaba baganya okusiba feesi mu maaso ga muzibe atalaba olwatu munno alaba munno akulaba alina obuzibu olinawo ebiryawo nyimpole nosiba noggalawo baganya atalaba ate olwo alaba. Kiri haramu okunyiigira munno ng'akujjidde ng'alina obwetaavu n'osiba feesi. Olaba bamugaana kugisiba ku muzibe anaakulaba nti onyiize butya kubaffe bakola ki amakulu agali mu aya eyo tosiba feesi ku munno nga zeje oli bamugaana muzibe butya munno alaba. Oba n'ekizibu kya sente mugende nti nange simidde bulungi munange fena Allah atukaatye kukimala. Oba oli akubira amasimu mangi agala okumuwa sente gikwate gwe sirina basi yala kumpola yala sirina basi tutazikwata blacklist atanonyezeza abane kati kwa kubirira sango omulokola vunula kiki abitegeera birazaawo oyo nga naffe sikola ki. Eri message nzibu nnyo eri mu Qur'an. Osoma aya emu n'ogisoma emyaka n'emyaka nga tomanyanga makulu gaayo. Makulu waliwo ag'okungulu n'agali hidden. Kati gali agali hidden ate Allah gayagala. Era ge gajjayo ekintu n'okitegeera.
omukyala yenna okuva mu bufumbo alina okubaako ebbanga lyatuula asooka asettinga esisitimu ye imala okuddawo ebere pyuwa alyoka ayambalagane n'omwami omulala atandika okuteekamu ebibye so si mukyalimu budizizo oli nono mwagasi wengo gyosi opangisa edduuka mukyalimu emaali yoli ngaotalikamu eyiyo amasimu ge tannagajjamu ngotandika kuteekamu amasimu go era mulindeeko amala okugjamu eki tujja bikayaniramu ng'aleeta emmuluka nga mutikka bimalamu nga bayeera nga basimula basiga langi ng'otandikamu biki naye olwokuba fe tubiba supiidi ebyo Allah yabirengera yatutonda atumanyi nam abuuza mubaganga omukyala wawe yakazaala ngawona n'akumerewebera omukyala wamaamu ganda n'akwata omwana asoba kirikira musiramu ekyo kyabaganda bali baagala kugaba baami ku bwenzi ate obusiraamu nabwo tebukkiriza bwenzi baasi kyabaganda baali bagoba baami ku buki ku bikola ebyobwenzi abaganda balina enkola yaabwe y'ebintu nga bakangakanga mu mbeera emu oba endala nga basuubira nti oyinza obikola ki bivaako niyo nga omwana asoba biki faddal abuuza muziki kituufu aleeta amayingu ewaka oba emuziki fe Allah bwe yatuwa Quran shaitan nayo neesaba ebyayo Allah nagiwa music nagiwa kiki ebyo ebivuga piano emirere gita ebigomagoma ebyo ebivuga ebyo byonna byonna byebintu bya shaitani byekozesa okukoola abantu ku mission yayo gyetambuza fe Allah natuwa Quran gyetukozesa okukoola abantu ku mission y'obusiraamu kati wali teri kubuusabuusa nti music wabeera shaitani wakolaki kubanga nga wano tugana nti waliwo omupiira awo era basinga okujja babazanyi baago oba waliwo ebikonde okusaba yiikaawo si bwe guba kati music wabeera shaitani walina okukolaki okutuula niye omuntu alimu okutya Allah tabaraka wataala tumusaba tuwa okumutya n'omumutegeera yeesamba ebintu ebikwatagana n'ebivuga music abamu ekibatwala mu music message naye message eri mu Quran ogimalawo wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun Nabi sallallahu alaihi wasallam samuyigiriza ku nyimba era tebimugwanira si levo ze si ebyo levo ya Nabi sallallahu alaihi wasallam si nyimba amakulu n'omusimu wa Quran levo ye si nyimba ali waggulu nnyo omuntu atula mu dalasa n'asala eswala ttaano bw'awuliriza music aba afaanagana ng'omuntu abadde ali mu senior 1 ne bamutwala mu kindergarten yerevo aba agudde eddala eritagambika aba yeesudde eddala litakolaki gy'oli wa waggulu nnyo oli wa waggulu nnyo kakati omuyaga agenda kuwa mesegi ki kubanga era omuyaga agamba nti bannaye obuyonjo omunaabe bagamba bali abanywi b'enjaga tebanaaba nti musale enjala eyo mesegi bagigamba gwe omutamiivu agenda kuwa mesegi ki ti omwenge mubi gwogunywa kubanga abayimbi bayaga batamiivu bakaba baseegu benzi kati mesegi yonna gyagaba egendamu abo banne abali mu kilasi ye gwe tekwatako ayimba mesegi oyo gwolaba ayimba mesegi yokka okuva oluyimba lutandika paka kuggwa Quran mesegi eri mu Quran ekumala essula zokka zomanyi essula zokka akati alam tara kaifa faala rabbuka alam tara abaffe temulaba oba olabye eki ekigambo kyokka nti alam tara abaffe temulaba ani alabye engeri Allah gyattamu abasajja b'enjovu tetulaba lwaki akozesa nti abaffe tolaba lwaki akozesa kulaba nga titwaliyo tetulina kyetwalaba kubanga waba akunyumiza ebyafaayo ebyo obanga biraba emesegi temala okutumya obunyukuta obutonotono obwo obugambo obutono mu Quran mesegi erimu etumala ennyimba
washu'ara'u yattabi'uhumul ghaawun abayimbi abadongo bagobererwa abantu babuze ababuze bagoberera abayimbi omuyimbi wange gundi we bwayimba ne bwotampa mmere ubuze abantu baffe balina kuba bayirimu sheekh wange yegundi omusomi wange wa Qur'ani osanga nno omusiraamu agamba nti omuyimbi wange yegundi nombuuza nti ate omusomi wa Qur'ani yani ngatalina omusomi wa Qur'ani gwowuliriza gwosinga okuwuliriza eka ngatalina agamba Sudaisi olwokuba ensi yonna eyogerani Sudaisi ensi yonna emanyi Sudaisi nayo lyateekayo ebyo si bituufu ennyimba si nnungi zono n'omutima zikujja ku Allah zireeta obugayaavu omuntu asobola okuwuliza music okumala essaawa 2 naye nga tayinza kuwuliza Qur'an dakiika 2 ebyo byamutamya edda ye nga n'ebirowoozo byabivuddeko dda okuteekako Qur'an awo n'ogiwuliriza nga ebirowoozo kwebiri okumala dakiika 2 kyangu lwaki sheitaani tekukkiriza bye byonna byatugamba nti wajja kujja emirembe nga gyabugumiikiriza kubanga ebitujja ku ddiini bingi osobola okuwuliza music essaawa nga omuntu atula nalaba movie essaawa 2 naye nga yenna waali ebirowoozo bode buli kimu nga kiri ku screen bwe kiti naye ate mu swala ey'eddakiika 3-4 tabaawo yenna olukuba takbira bwati ebirowoozo nga bikola ki wabawo bode tusaaza bode ebirowoozo nga byagenze naye nga ddakiika 7 omupiira gwa ssaawa ddakiika 9 azibaawo oluusi abamu asamba ne bannetteke nga ayala kuteeba ggoolo neyewoma bwati n'atwasinga eri kati ffe ebitubuzaabuza bingi ku mulembe guno basaba byebataalina ridwanullahi ajimain wa barakallahu fikum na obadde ogamba ki yawanise dde omukono waalaikum salaam ekisooka mba nyingidde mu njuma nisanga njagala yazina ojja kubuuzaako kimu wadde 2-3 bingi kimu obudde butuweddeko ebbanga lyemmaze tubeera tusemberedde omwezi gwa Ramadan kiri kirese buli musomesa yenna asomesa atugamba obulungi obuli mu kusiibula omusiibi gyebuvuddeko emabegako nawe omusomo nga bugamba ekisinga obulungi eri omusiibi kusiibulukira ku ntuuyozi yasomesa omusomo gwe yafundikira agamba omuwarabu nga yakutotoledde entuuyo ye tasobola kusiibulukira ku ntuuyo za muntu mulala oba musiibuluzi naye ngaebbanga lyonna batugamba nti osiibula omusiibi ofuna empeera tubigatte si kyekyo ekibuuzo kigamba mu kisibo tukiriza nnyo okusibula abantu era empeera nnyingi kati omusomesa omu yatugamba nti weewala okusibulukira ku bitali bya ntuuyozo kubanga oluusi tomanyi osinze gye yazijje ebintu byombiri bituufu era bikubirizibwa era kwata ssente mulamanzaana ogule ebyokulya amenvu oyiwe ku muzikiti kati ekyafirimu okwawula kiri ki kimu nze ani gwe basiibulula ekyokulabira ku baguze amenvu gali ku muzikiti ozze amenvu ago bagaleetera abantu banaku abateesobola bagaleetera baki eyo tolinako haqqi olya bintu bya banaku era bo baleke bali mumali yaabwe ekisooka gwe tomanya ani yaguze ekisooka olya zaka oba olya saddaaka wano waffe e Uganda tukyalemeddwa okumanya nti waliwo abantu batakkirizwa kulya zaka ne saddaaka nga gwate gwe gwena tuwa buwi kiki zaka ne saddaaka abo webali bayinza okulya hakki etali yiyo nga tulina kubako eyo maali yabanaku era oliyambuza kati wetunagana obirya tebisigalewo gwogezanga nobirekawo olaba babisigalawo wadde n'akasigo ka miliyoni bakameketa ne bakamira ekyokubiri tomanyi eyaguze ebintu bino sente azijjawa ku lwaki emaali ya zaka ne saddaaka ebaako ebikolimo by'abantu
kankuba ekyokulabirako wali waliwo ekisimba kita Freedom City waffe nosanga bavanga baita twawuleza bulooka awo tebatusasula naye mungu gyali wallahi mungu gyali tajazaamaanya ebiba bikolimo kati oli omugagga waba musiraamu yawazaka ebikolimo by'abantu bigenda okujja gye biri sente zammwe naziwoleza ku muzikiti wa imaamu nga biweeta imaamu sente zaffe ziriwa nazigabira gundi ne gundi ne gundi omuntu ali azaka ne saddaaka ebiseera ebisinga tasobola kutambula development yino ebikolimo by'abantu bisibira wuwe ne bw'okwata miliyoni 5 n'ogamuwa mu mwaka ogwo osanga zze ku muzikiti kukimandala naye nga miliyoni 5 zisaaga oyingira akeri n'osembula abantu n'ogabumba gubyonguzeewo niyo gero tinga kuyo kiki nkinezako endala ndi bubi banange munyambe wallahi temunfaako nange situgambye nti buli zaka yonna ebamudda tegemu naye olwokuba nti ojja ku muziki okusibuluka tojja kumanya nti hajani yaleese bino oyinza obibuuza abamu balina dda tegemuzi zaabwe emmali eriko emisayi gy'abantu gwe ngomala galya era abasajja abasalafu bashaafi baimaamu maliki bannawawi ajja n'entende yo mu nsawo gye yaguze mu ssente zize zaaki naddala akantu k'osooka okussa mu ttama ng'osibulukukaako kakulu kubanga okusibuluka tebalya bintu bingi nnyo n'empeko y'ekinyibwa ekusibulula nga wasiibye k'osooka okussayo bipapa nze maze okusibuluka ako kave mu kiki oba oli musomesa kwata ezizo z'osomeseza omwezi kubanga ezo ntukuvu oli mukozi mu kampani oba ogula gy'onotandikirangako waakiri ofundako ne guno omuceere mamaze magalibi awo basosota omuceere naye ako k'osookerako ako enjala ekulumya ennyo nyota ekulumya ennyo ogumiikiriza ng'ogyotandikira ku maali enkyafu waliwo abalina okulya emaali eyo gwe manya kirasi mwogwa yensonga kitukinyonyola bwe tutyo era babukhari bamusilimu nga tayinza kujja mu muzikiti mulamanzaani mbwe entende ziri awo mu mpeereza olusaniya waba basajja lwaki nakati bakyazitowa mu umma muno baalinga beegendereza